Naye ng'ate bo bwe tuboogerako ebigambo ebituufu mubimuyite bikyamu, kubanga eyo sisitimu ya Museveni yagiteekawo okuteekawo abantu okuba nti bo balina okukyusa ebigambo bye twogera ne babifuula nti si bituufu, kubanga kiba kiyamba gavumenti. Kitya bw'okyanga nzija ku social media kuno nzize mbwanga security alerts ne ntuuka ekiseera nga banno kandeke baffe kubanga sina kyenfiibwamu. Naye kitalo nnyo nze saagala muntu afa, kubanga sirina buyinza eri bulamu bwa muntu, kikisookera ddala, era sirina buyinza butta kuba zino engalo zange seetaaga musaayi. Naye yo yoseera ekyo si kizibu kye. Naye ggwe bwe nkugamba nti kino kigenda kubeerawo oba kino kigenda kubeera bwe kiti, weegendeze weebereremu. Oli najja nga yambadde enkofiira ya Nuupu oba nga yeeyita wa nkyukakyuka nagamba nti alumbye byegamba bikyamu. Naye ye mubuuze bw'okyangabira mu struggle kiki kigambo kye yali ayogedde nga kiyamba struggle oba nga kitaasa Bannayuganda ne banne abali mu struggle nga tekiriiwo. Weebuuzanga nnyo omuntu lwaki adiscreditinga information efulumye ng'ekuba Museveni directly. Wano Bannayuganda bonna kiri ku record, kabere bannabyabufuzi abadde mu gavumenti ya Museveni, ababadde mu y'Obote, abadde mu y'Amin, teriyo muntu yajja n'adisclosing information as to why abantu badde battibwa nga baweebwa obutwa naye nga tebakimanyi nti butwa. Ne ntandika program y'okubaga nti obutwa buli real. Museveni agaba obutwa abantu babatta ne muwoza cardiac arrest, ne muwoza naye nga teriyo butwa, oyo alimba biki biki biki, kubanga baba protectinga ekintu kye bataagala kifulume. Museveni alina ekika ky'obutwa kyakuwa n'ofa nga tebagenda ku detectinga na butwa bukusse, nga n'omusangira nga ti afudde cardiac arrest, naye nga kyabadde kyaki bwadde butwa. Obutwa gye buli era mu Kampala butambula. Kitalo nnyo bakomrade baffe abafudde. Naye anajjukira nti mbadde ku program zino, nakolako program 2 nga mpooninga abaana mwenna ba foot soldier abali ku ground, ne mbagamba mwegenze within the struggle mulimu abantu abakyamu era abajja batuusaako obulabe. Nkyogeredde ebbanga ddene. Kati Museveni ebyokuwamba abimuleetedde obuzibu. Solution gy'alina kwe kuwa akatwa akattirawo, naye ng'akawaani alina kawa gwe gwalaba, kubanga bamala kukolako profile nti oyo yegundi, omutima gwe mugumu, babakolako oyo yegundi okusinziira ku status ye, si mwangu wakukyusa mu ndowooza ye, si mwangu wakuzza ku sayidi eno. Kubanga jjukira ne mu struggle mwennyini mulimu abakolamu obubinja nga balina obubinja. Ffe jjukira twajja mu byobufuzi bino nga tuli ku state ya revolution, so si ya politics. Mbadde mu politics almost for 28 years, namukoowa najja mu politics ono aliwo nga wa revolution, so wa politics. Ekyangu bya politics oyo ow'amasuuti ow'abiki, kubanga mubeeramu ebintu by'okubuzaabuza n'okwefuula abantu kye batali, ng'oli yeefuula ti mukulembeze naye ng'alina ekigendererwa ekiki kyekyanguwe mu politics oyo. Naye ne mbagamba naye mwegendereze ba comrade abamu si batuufu, bagenda bba obutwa, mwegendereze obutwa bungi nnyo. Ne bagamba foot soldier bali ku ground mwegendereze, bagenda tandika obbawa obutwa. Ne mbagamba mwesonyiwe interview, mwesonyiwe ebirabo, mwesonyiwe zi party, mwesonyiwe gye mugenda okulira n'okunywera. Mwesonyiwe kanagamba. Naye kinnuma kwe kuba nti abaana bafa mu nfa etannategeerekeka. Naye nga bwe nzija ne mbaga Lumbuye yo propaganda, muganda wange genda kugola Moses osome ekigambo kye bayita propaganda okinyonyoke bulungi nnyo. Genda kugola Moses obuuze kye bayita silent genocide okinyonyoke bulungi nnyo. Bw'onoomala okinyonyoka buli information gyenfulumya ojja gitwala nti yabuvunaanyizibwa era ojja giwa amakulu. Balekera ba comrade abali mu struggle babuzaabuza, kubanga bo bamanyi lwaki bagezaako okusiimula info. Lwaki nze bwe noba Museveni ate yeeyita ow'enkyukakyuka ate yalwana okuggyayo information ekuba Museveni? Nkubuuza lwaki bwe nzija nekuba Museveni ku bikolwa by'akola ebyokuwa abantu obutwa n'okuwamba abantu, ate yeeyita owa struggle yennyini yajja n'akuba byenjogera? Gwe tokira nti waliwo akabuuza. Kale njala bagamba buli comrade yenna ali mu nkyukakyuka oba oli mu diaspora oba oli waka, please be very careful. Museveni okuwamba akukendeezezza, kati agaba katwa in any possible way asobola okuwa akatwa ng'akozesa omuntu gw'otamanyi oba gw'omanyi. Abaana bafa mu nfa etategerekka, naye ng'ekibata kiri within. Ekyo mbadde nzija nkibagamba. Mwegendereze nnyo, bakuyise ku party, bakuyise ku birthday, bakuwadde ebimuli, mugenze mu muziki, simanyi. That is total nonsense. Mwebereremu. Twagala enkyukakyuka naye nga muli balamu, tetwagala muntu yenna kufa. Embuli etefa yonna. Information gyempa wano bw'ogizalawa gw'onoomanya, kubanga eno information tebasobola gyogera ku TV, tewali asobola gikugamba, era tolina wosobola gijja okuggyako wano wokka. Akalowoozo ka leero kawedde. Kati katufubutuke vidiyo. Ekisookera ddala, engeri gye tuyingira mu mwaka omupya nga tukomekkereza guno, njagala nsooka empisewo security alert zino ziringa ntonotono. Okusookera ddala, njagala tutegeeza era n'okubuulira mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu nti information gye nakuwadde gitwale engeri very serious ku mwami ono, ku mwami ono Captain Amis Ainebyona. Njiddamu olwaleero kubanga kino kyaviiriddeko omuntu omu munnamagye okuttibwa. Omwami oyo Captain Amis Ainebyona n'akabinja ke. Information gye nafulumya luli kuddamulira n'akabinja akakaali ka planninga okukwatisa neene yona Ainebyona n'akabinja ke yaviiriddeko omuntu omu okufa, era tebannakibaga, temujja kira ku mawulire. Nabagambye omwami ono Captain Amis Ainebyona wa CMI baamuwa ebiragiro ebyokuba nti ajja pulezidenti mu bulamu okuva nayogera vidiyo okutuukira ddala mu nnaku ez'okuwummula ez'amazaalibwa ga Yesu Kristo, ye Easter holiday come 2024. Ono akulira akabinja gye bayita Killers Squad 11, Deadly Russian Trained Soldiers. Nkiddamu, omwami ono Captain Amis Ainebyona owa CMI yaweebwa ebiragiro ebikakali okujja Robert Kyagulanyi Ssentamu okutandika Desemba ono mpaka nga okutuukira ddala amazaalibwa ga Easter ow'omwaka ogujja. Ono akulira akabinja ke bayita Killers Squad 11, Deadly Russian Trained Soldiers. Enamba ye nagibawa era mugina ku mitimbagano, sigenda giddamu. Alina akabinja akatambula nako kakola nako k'abantu 15 ne balirizingako 11. Kuliko Afande Muzeire, kuliko Afande Newamanya, kuliko Mwai, kuliko ne Tumusiime. Nafulumya ennamba zaabwe n'amannya gaabwe nekitabula ebitongole by'okwerinda information gyeva. Kino kyaviiriddeko omu omusajja ono okuba nti yakwatiddwa n'akubwa bubi nnyo, lwadde bo baagaye nti yafudde bufi. Ono yabadde ako UPDF Engineering Department boss Major General Asimwe gwe baagaye nti yafudde. Ono bakutte mukwate ne bakuba ne batta nga balowooza nti yaleakinga information oyo. Kati mwabadde eyo ne mutandika okwogera ebigambo bimutamanyi, naye nga tubagamba ebigambo bino nga mulowooza ntusaaga. Oyo ekyamuviiriddemu okufa information gye naakafumya emirundi ebiri nga ntaasa president. Omwami oyo yakubiddwa era ababadde mu lukwe olw'okumutta bamukubye, kwaddeko Drunkard Master Muhoozi Kainerugaba ng'olwamutidde Mbuya Barracks. Basooka mukwata ne babadde basindika message okugenda mu public ne mumagye bagende nti yabadde mulwadde lwadde, naye nga bamukwata ne bamutwala ne basooka mutokyalingira Makindye military barracks ne bamujja bamutwala Embuya. Muhoozi gyamusanga n'amumaliriza nga bwe yakola Kasirye Eggwanga. Omwami ono eja omwami ono ye amannya ge ye General Asimwe, ye Major General Asimwe. Ono bamusse olw'okuba nti information erinkinga, balowooza nti yalinkinga information gyempa ennaku zino etaasa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bamusse naye temugenda birabako wonna wonna mawulire nti baluddawa, olw'ensonga nti bakimanyi nti information bw'efuluma eba ebaleetera obuzibu. Kale kati gwali eyo ng'ozala information gyempa, it's up to you, I don't care as long as gyengisindise etuuse bulungi nnyo. Katuza mutegedde bulungi nnyo awo. Awo tetugenda kulwawo, njagala tugende ku information endala. Njagala tugende ku information endala. Speed speed, kuba information na nyingi. Alright. Abasinga obungi nina ekintu kye nabasomesezza wiiki eno gye tukuba mabega, ne mbagamba omugenzi Paddy Sserunjogi engeri gye yafuddemu, nababuulidde details buli kimu, naye mulina kye mutamanyi kye njagala musooke mwetegereze. Waliwo kye tuyita okuteekateeka abantu ng'ekintu kigenda okugwawo. Museveni kino akikola nnyo, abateekateeka n'embeera used oba nemba nga mmanyidde ekintu ekigenda mu maaso. Okusookera ddala kansooke mbategeeze, then ndyoke nziyina information eri. Buli muntu alina essimu ey'obuyonjo, si bwe kiri? Era buli muntu awulira information alaba ku TV ne mu mpapula z'amawulire. Njagala ombuulireyo ensi emu, ensi emu bweti nga ba high profile criminals bajja mu kamera oba ku TV oba ku online TV oba ku ba YouTubers ne batandika obajjako interview ne bazipostinga ku YouTube, ku Facebook, ku TikTok. High profile criminal nga yazze mu public n'ateekayo face nti affe twattanga abantu egindi, twabbanga abantu egindi, tukola bwe tutyo, ffe twali mu kibinja gindi. Njagala ombulire ensi emu ba high profile criminals gye bajja mu public ne baconfessinga nti ffe twakola ebintu bino, poliisi n'etakwata YouTuber oyo amuggyeko interview, netanoonya gwe bajjako interview, naye nga poliisi egamba nti lwebatta omuntu egenda esigala enoonyereza. Onoonyereza ki ng'oli yejjeeyo? Ekyo kye bakola essaawa zino, Museveni kyakola essaawa zino, bakiyita bateekateeka. Lwaki abateekateeka? Abateekateeka kubanga time egenda etuuka mu Uganda ng'okutta omuntu tegakyali mawulire, ng'omuntu asobola okusaako paaka empya oba enkadde oba mwakeedi n'akufumita ekiso oba n'akusala oba n'akukwata akabadiya n'akunyoola ensingo, buli muntu n'akutunulira omulambo n'atambula n'agenda. Either poliisi egukima oba ambulance egukima, nga they don't care. Kiri mu nsi nga Colombia ne Mexico gyekiri, nga ba high profile criminals batekinga over government. That is what is going to happen in Uganda. Kati Museveni ayagala kikola bw'ati yeggyeko omusango nti gundi bamusa, no problem, ago si mawulire. Kati ye luli okutta abantu mu Uganda kibadde kibadde kikola sense, kibadde kikola amawulire. Kati Museveni ayagala kikola kibeere mu public nti ate basajja bavaire boogera. Kati it doesn't make sense. Ekyo kibali mu kuzimba. Kati Museveni kyazimba mu nsi ezirina amateeka, teri high profile criminal yenna asobola kujja kuwa wadde ne wateeka obuteesi bwati eriiso, bakukwatirawo nenabujinga si mufungize ne bakuterekerawo, kubanga mu kooti, kooti esigala enoonya bujulizi. Naye oŋŋamba otya Sobi akafa, bonna ababbi abatemu bavuddeyo batandise obbajjako interview ezetuyita premeditated statements ezikolebwa okubuildinga ekintu Museveni kyagala kibeerewo, nti ensi ayagala gifuula ungovernable, nti crime, nti notomu abasomu buli omu ng'atambula nga terina muntu asobola kukuba simu nti wali bassewo omuntu. Ekyo bagenda kikozesa okuterminatinga Bannayuganda, more especially bannabyabufuzi, abasuubuzi n'abantu basekinomugo. N'omuntu mubanga yakutwalako ettaka asobola okusanga ku street n'akugjawo n'agenda. So kyebagezaako okukola essaawa zino, njagala mubeere careful nnyo, abantu mwenna abalwanirizi b'eddembe mu Uganda, bannaddiini, newankubadde mulimu ebituli, mutandike okuvumirira ekikola. Era gwe YouTuber yenna akwata essimu y'oba kamera n'otandika okugjako, okugjayo nga state yeekusindise okutandika okukola profile okuba high criminals, mutandike obiteeka ku YouTube as if you are teaching people to be steady of the oncoming criminal activities in Uganda oba assassinations zigenzere kuba tezikyakola mawulire. So mubeere very careful nnyo. Goloza lwaki essaawa zino buli muzzi wa misango w'ekikolobero avudde nti ffe twattanga n'oyo, ffe twamutta, ffe twamenya edduuka lya wali, ffe twakola bwe tuti, ffe twabbanga eruka, twabbanga ekamu, tukwata akabadya tukola. Kati such statement bwe zijja mu public, babateekateeka. Lwaki babateekateeka? Omuntu gwe basinga okwagala mu nsi muno bali abantu aba baagala Kyagulanyi nga mufu bwe fufululufu, baagala ono ali kubaleekanira essaawa zino nga mufu by all means. Tebafudde, bafudde batya? Kasoke mbazanyira akatambi kano, mukamanyi bulungi nnyo. Kasoke mbazanyira akatambi kano. Era kamuganda ffe nkabaddira mu buddizi nga bwe yakwogera. Kiko kalunga kaluddeyo. Kaakano kankabaddire mu buddizi. This is Paddy Serunjogi, popularly known as Sobi and known for leading criminal gangs that wreaked havoc in Kampala and its neighboring districts. Abantu tubatuga. Nga tulina kye twagala. Era nkutuga. Olwakabadia. Emmundu ngimanyi. Tukola emirimu gy'abasuubuzi nga bakooti bloka nga balina ebizimbe bye baagala okumenya. Tukola egy'ab'ebyobufuzi tetuyita special orders. Singa ongamba nti gwe muganda wange twa ku ssaawa ya leero beetaaga essimu yo oba beetaaga nkuzikiza essaawa ya leero nga bampadde 10,000,000 tukuzikirizaawo. What I can tell you that most of the most complicated robberies that have taken place within Kampala Central, I think out of every 100, you count them that at least 90 Sobi knew. Abantu tubatuga bwe tuba nga tulina kye twagala, tukwata akabadiya, tukozesa emmundu, kasita tuba tulina kye twagala, tukola emirimu gy'abannabyabufuzi, order from above. Olinaga ku misango 100 egiddibwa mu Kampala Central, emisango 90 Sobi agiba. Ate ono si Sobi yekka, waliwo abalala. Kati kiki ekijja okussa? Bagambe oli ajja kujja yeefule nti akuggyako essimu, akufumita ekiso, ogende bagende nti oyo mubbi wa ssimu ogenze. Oli ajja kujja kusooka akasawo ka laptop akutte, oyo agenze, kiwedde. Kati abasajja bano kyemutamanya, Museveni guno omuzannyo azannya munene nnyo kuba basinga temujja gutegeera. Njagala ompulirize. Wulira ono y'omu ku baana abali mu gurupu ya Sobi, naye nga bino ebintu tuzza tubibagamba. Wulira bw'agamba. Olaba ng'ovudde Madwe weeyongerayo mu maaso eri bayitawo mu Kigezi. Bayitawo mu Kigezi gye bamutidde Kigezi. Naye kati abasajja kati ke twali tugenda semberera obululu biki biki. Kati omusajja ategeera nnyo. Ate balina basooka kuggyawo Zebula Ssenyange. Mission y'okuggyawo gundi, y'okuggyawo Kyagulanyi baali bagiwadde gundi Zebula Ssenyange. Zebula Ssenyange n'agaana n'agamba ono ghetto youth tukuze naye tukulidde naye mu ghetto, ekyo sisobola kikola. Kati ne bagira nga contract ey'okumuggyawo ne bagikwasa Sobi. Kati Sobi adde akyakola ki? Ya contract nga yakyagirina ndowooza ne bafunamu awo engeri y'obutakkaanya, balaba naye naye ayinza obbava ojjukira Ssenyange olwagaana ddiiru ye ne bamuggyawo ne bamukubirawo amanda. Kati bwe nzija ne nkugamba ebigambo bino, omuntu ali mu struggle ayambadde akakofiira ka Nuupu oba ayambadde t-shirt like Lumbu yakola propaganda twako, naye ng'akugamba amanaginga WhatsApp group ku kitebe abeerako, babeerawo buli wamu nga bali awo. Naye Lumbu yakola propaganda akola balisi, kubanga tebamanyi bo ba mission yaabwe yakuzanya byabufuzi. Ffe bye twakyusaamu. Kati njala bagamba ono y'omu ku baana abali mu command bakubuulidde mission lwaki Zebula Ssenyange bamutta yagaana okutta Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ne bapassinga on mission ne bagikwasa ani? Ne bagikwasa Sobi Paddy Serunjogi. Paddy Serunjogi yakulira mu Kampala. Paddy Serunjogi abadde mu Kampala n'ebifaananyi wabula ng'akyali ne pulezidenti nga bakyali bavuuka, n'agamba it is impossible sobola kutta kyali wange. Kati era ezimu ku nsonga ezimu kubanga yabadde amanya bagamba kiri bwe kiti, musoke mu kanso ke nkabadde bulungi mukawulirize bulungi nnyo. Wulira. Olaba ng'ovudde Madwe weeyongerayo mu maaso eri bayitawo mu Kigezi. Bayitawo mu Kigezi gye bamutidde Kigezi. Naye kati abasajja kati ke twali tugenda semberera obululu biki biki. Kati omusajja abategeera nnyo, ate balina basooka kugyawo Zebula Ssenyange. Mission y'okugyawo gundi, y'okugyawo Kyagulanyi baali bagiwadde gundi Zebula Ssenyange. Zebula Ssenyange n'agaana, n'agamba ono ghetto youth, tukuze naye, tukuze naye, tukulidde naye mu ghetto, ekyo sisobola kikola. Kati ne bagira nga ba contract ey'okumugyawo ne bagikwasa Sobi. Kati Sobi adde akyakola ki ya contract nga yakyagirina, ndowooza ne bafunamu awo engeri y'obutakkaanya nga balaba naye naye ayinza obbava Muniga Ssenyange olwagaana ddiiru ye ne bamuggyawo ne bamukubirawo amanda. Kale tusimbudde butyo mwenna mbalamusizza, kavudde kwanjula kati katandise. Mbabulidde ekigendererwa lwaki ba high profile criminals babawadde media play mu getting used ku criminal activities ezigenda maaso mu Kampala. Time will reach nga killing or assassinating anyone, any Ugandan doesn't make news anywhere in Uganda, nga bwe kiri e Colombia. Museveni bw'atyo bwe yagala ki nga ne ku street omulambo gw'abantu bakuyitako, they don't want to care about your dead cop, kati baagala kimanya kyekigenda mu maaso kyebagezaako okupretoyinga lwakuba temusobola kitegeera. Awo tuvuddewo, njala tegeeza mwenna abantu baga nti mukolera Yoseri, nabagamba Yoseri mugwira si Munnayuganda. Enkola ya Museveni bagiyita, wulira enkola ya Museveni gy'akozesa, lwakuba mu basinga obungi temwagala bitegeera. Bw'olimala okubba butyo naawe ojja kuba wakawummuza by'obbye bakutte. Museveni bw'atyo bw'akola. Ne mu kabinja kali k'embalaze akakulemberwa Amis Ainebyona akali ku mission y'okujja Robert Kyagulanyi Ssentamu, mulimu sikoodi endala ng'ono Ainebyona ne bamaanyi omala omaze okutta Kyagulanyi Robert, immediately babakubirawo amasasi nga ne nabo gisimufungize. Nkiddamu, Abisa Ainebyona ne kagurupu ke abanoonya Kyagulanyi omutta, olumala okutta Kyagulanyi within that group y'abantu 10 mulimu akagurupu akalala kalina okutta Ainebyona ne banne aba executing mission y'okutta Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kati mu mission gye bawa Zebula ey'okutta Kyagulanyi era mwalimu ekibinja ekyali kirina okuggyawo Zebula, era kye kyamukima okumuggyawo ng'agaanye okuexecutinga mission. Mu mission ya Pade Serunjogi era naye okumutta abakikola era naye baade bagenda muggyawo bantu be, kubanga Museveni yakimanyi taleka information mabega. Njagala mumbuulire abantu bakulu abadde bagoberera history okuva mu 1966 Museveni lwe yajjanga atta nga tewaliiwo any kind of information erinkinga Museveni ku butemu buno, kubanga bwe yamalanga okusindika omuntu okutta yasindikirangako omuntu omulala agenda okutta oyo abasse, nakati bw'abadde akikola. Njagala ombuulireyo assassination zonna ezigenze mu maaso mu Uganda, ani gwe baali basinzizza omusango nti yasse gundi era yenako ofiisi nga tife twamusse? Buli gwe baleeta nti ono yasse Kirumira abeera tategeerekeka, baawulubalawulubala bambi babanaaza obwongo tebasobola nakweyogerako kubanga bateekamu doctrine eri ffe tugenda bacompromisinga mwogere nti ffe twasse, naye nga si bye badde basse bennyini bennyini. Mbawe ekimbalekere ki abantu basse bakagano Joan Kagezi bonna basse, ani gwe bali baconvictinze nti yasse omuntu oyo era nakonfessinga nti yakikoze? Tekiriiwo, kubanga Museveni akimanyi buli amala okutta omuntu alina omuggyawo okukuuma obujulizi. Eyatta Kazini Dulalu, Dulalu ali luddawo? Where is Dulalu? Bw'atyo bw'akola ebintu bye. N'abatta Muteesa olwamala okutta Muteesa nabo baabulira eyo, kubanga batyo bakola. Kati gwe kyali ali wano ku TV, ku TV kwondabirako oba ku ssimu yo, njera kutegeeza kasita bakubira essimu ne bakuwa omulimu ogw'okubega, genda obege Kyagulanyi oba genda obege Lumbuye, bakusindikirako naawe agenda okubega ng'omaze okubega Kyagulanyi agenda okutta Lumbuye, olukusindika otte Lumbuye naawe bakusindikirako agenda okutta, ate n'oyo agenda okutta naye bamusindikirako agenda omutta, mpaka lwe kikomerera ku Museveni nga ye nannyini kyasigazizza. Kati gwe mbega gwe basindika okubega, manya waliwo akubega, nawe gwe basindiza okubega naye alina mubega. Ye system bwete bwetambula mu nkola ya Museveni. Kyova olabaga nti mutabani wa mbega tabega mutabani wa mbega era tabega neighbor wa mbega. Process bw'ogenda okubega bakutereka kakubega, bw'ogenda okutta waliwo agenda okutta, kubanga bakimanyi nti the meeting end alina okubeera ku receive end yeyo seeri information ng'esigadde ku ye. nga teri agenda kugirinkinga until we came ne tu exposing a system. Kati bw'owulirayo bebeyita ba comrade nga ajja kusha alubi akola abantu ne bafa naye n'atanyiga. Ba comrade bali mu kufa obutwa. Nobody is talking about it. Naganya okukola post take into leap oba leap my sister kubanga nzize mbagamba ebintu bino nzize nga nsirika. So mwegendereze nnyo obuzibu buli ku ngalabi na butategeera kye muliko. Tugenze ku ekirala. Buno obubaka njagala bugende mwenna bannayuganda, the indigenous Ugandans, whenever you are, please listen to me very carefully. Museveni and his family all are not Ugandans, all are refugees and foreigners. That's why they are mismanaging our country and our natural resources, including funds. So sometimes Museveni comes on media and say that he's talking to his grandkids. But if you are not among the people who were invited during the Christmas holiday, and if you don't see yourself in this photo, take yourself to be the most corrupt, stupid, idiotic human being has ever existed in Uganda. Museveni knows his grandkids. Museveni knows his kids, not you. Mwabakozesanga condom. So, gwe yeeyita muzzukulu wa Museveni, musimendi oli kapiira kagali mpita abakweyambisa mu byakwegadanga talina kyakwagaza. Bw'oba tewadde mu kifaananyi kino, toddamu n'osindika ebinnyo buli muzzukulu wa Museveni nga tewaddemu ekyo ekifaananyi. Tunuulira bano bonna, kuno kuliko jjajjaawo. Okwo kuliko jjajjaawo. Kuno omuntu yabuzeeko nti yadde anywedde nnyo. Yabuzeeko diddigi yabuzeeko. Kati kamba basomere. Diddigi yabuzeeko. Ono Karugire, ono muwala wa Museveni, ono Museveni, ono Janet, ono omusezi lwabwogo ne mukazi we. Bano basigadde be bazzukulu ba Museveni. Kati ggwe oli luddawa? Oli luddawa? Bakozesanga gagali mpitawa kutuukiriza mirimu gy'ono kubanga ye alina missioni. Kozesa bano oyiseewo ky'oyagala. Mu kifaananyi kino banga toliimu, weetwale nti oli musiru, oli nkodomali, kubanga tomanyi ki ky'oli. Jjajja waali Kyannamukaaka, jjajja waali Mityana, jjajja waali Mubende, jjajja waali Kotido, jjajja waali Fort Portal n'ebijja byazika tosobola kugendayo. Ndi muzzukulu wa Museveni, muzzukulu wani akwagaza ati? Mwe basajja mwe ne bakazi mmwe bavuma. Bw'obanga mu kifaananyi kino toliimu era nga tewabaddemu, weetwala okuba nti gw'omu ku basiru basinga mu nsi yonna era abagwagwa abatooletole, kubanga mu kino ekifaananyi mwe muli abantu ba Museveni abatuufu. Si ggwe gwe mbulira wano wabadde kaani, gwe mbulira mu kifo mwabadde kaani, kuliko n'abavuma Kyagulanyi muno, mulimu abavuma Kyagulanyi muno. Jabbakwata mpola mpola. Tuvudde waawo. Njagala okubaza ba comrade abakyali mu struggle era nga muli mu struggle y'okubanja bannaffe nenga 8 January tugezeeko gipushinga. Ensonga enkulu eri bw'eti. Bannaddiini mwabategedde bulungi nnyo. Naye njagala okubaza abasumba bako abagambye nti ebbaluwa tazifune kyabadde kikeerezi, naye omwami omu eyita Pastor Serwadda akatambi mwakalabye ng'ayogera. Njagala mbawe version yange. Njagala mbawe version yange ya Serwadda. Bw'ati bwe yayogedde. Anti ye sa mukulu Anthony Zwa tafuna bbaluwa era tumwetondere. Naye mu mateeka g'okwetonda omuntu weetonda wamusobezza oba nga yakusobezza, so tekyetaagisa muntu kwetonda. Kati muli omwami ono bwe yayogedde, omanyi bano abantu, omwami ono ensonga lwaki ayogera ebigambo bino, Pastor Joseph Serwadda okw'omundeeba Nga ntandika kuzimu ku video zange wano ku social media, nakugamba nti ensonga lwaki oli mu NRM, 1, weeyita Muganda nga toli Muganda. Serwadda, toli Muganda, oli musajja Munyarwanda. Awo okimanyi, Serwadda, Segwadda, Segwadda, weemanyi oli musajja Munyarwanda. Kyekisooka. Ekyokubiri, weemanyi bulungi nti ettaka lyewazimbako kyaki siriyo, lina bannyiniryo abamu bawaŋŋanguka naye abalala bakyaliwo. Yensonga lwaki muwagira NRM, okuba gwekimanyi nti ettaka liriko kyaki siriyo. Wayogedde bwoti, ndyoke nkuddemu. Wagambye bwoti. Omusumba Dr. Serwadda atandise okukkiriza nga bwe yafuna ebbaluwa emuyita mu kusabira emirimu okwategeka oludda oluvuganya sabbiiti ewedde, wabula nga ebbaluwa eno yajja kikeerezi. Ebbaluwa zino muziwandiike nga ng'ebula ewiiki 3, at least mwezi 2, 3, omuntu neyeetegeka, kubanga abantu si bantu bakulu, naye ebbaluwa entuukako etyange ebulu tekyabula na lunaku, nali sikyalina kyekikolera. Nolwekyo nze sibeetondera, mwatuuse ebbaluwa yammwe mu ofiisi yange. Yes, Joseph Segwada, bwe baali bakuwandikira ebbaluwa okujja okusabira abawambibwa n'abatulugunyizibwa, tewabaddewo kanyiriri konna kalaga nti bw'otajja mu kusaba kuno olina okutwetondera. Ng'abantu abategeera, tewabaddewo mu bbaluwa eyo, tewabaddewo kanyiriri oba paragraph egamba nti Dr. Serwadda jangu otusabire, naye bw'otajja twetonderako. Tekabaddeko. So tewali abaforcinga kwetonda. Oli waddembe obutajja, naye ate mu nkola enjigirize ey'abantu abayigiriza ababugumyeko nga Baganda oba Basoga, Banyoro, Batoola, balina amagezi nga tebalina cow mentality, kyadde tekikwetaagisa kujja kugamba nti tukuinforminga omwezi mulamba oba wiikisi 3 nti ate era togenda twetondera. Tewali akugambye nti twetondere. No, kyabadde kiri ekintu kimu. Edda bwe twabanga mu masomero nga tuwandika obubabwa buno bwalaavu, tebwatukubye embooko katono batuggyeko amaliba ku makugunyu. Ebbaluwa ogiwandika n'ogirabira mu kitabo, n'okiweereza omusomesa okimarkinga, n'asanga nasooka n'agisoma bulungi nnyo, nahoyita nosooka basakata gwe embooko. Twawandika amabaluwa, tugawandika, tugateeka mu post office oba nogakima ku ssomero ne bagatwala within 3 to 4 days. Ogwawandiikire n'akuddamu n'akuwandika. Kati Pastor Serwadda, kywadde olina okukola ng'omuntu ategeera, just wadde olina okureplyinga ebbaluwa eyo ku address gye yavudde, bagamba naye nze saasobodde kujja, ebbaluwa yatuuse kikeerezi, kale olunaku olwo mulaba munneetaaga muntegeezangako ng'obudde bukyali nenzija mu bwangu, so si kutugamba ate tewali yakusabye kutwetondera. Just ebbaluwa obeerako ne bwebanga oli akuwandikidde ka message nti hi, naawe omuddamu nti hi mu message kikyokka. Just ebbaluwa gifunye, yes, confirm. Naawe wandike baga ti waye mwapandikidde naye mwagiwandise na programu nyingi nnyo, naye olunaku olwo mujja kuntegeeza ng'obudde bukyali. Nze Pastor Serwadda, ebbaluwa nedda ya simple as that. Naye kati gwa nti oli pastor wasoma, Segwadda, naye ate ojja kumutimbagana kubanga mukolera Museveni. Kamaleyo akatambi kano. Obudde buyise, naye nakola kiri kye mwansaba, nenkola ntya, nsaba. Kyokka ono wabudde nti bano basobola obulungi okuteekawo olunaku olulala eggwanga lyonna ne libeegattako mu kusaba. Bwe mulaba nga Uganda kino ekintu teri kivaamu, mugende mu gavumenti musabe olunaku olutongole olw'okusabirangako abatulugunyizibwa, lubeere lutongole nga Easter, nga Christmas, nga Independence, nga waliwo olunaku olutongole. Alright, mukulu Joseph Segwadda, bwe tulaba Bannayuganda ng'ekintu kino kiremedde mu ddiiro ekyokuwamba n'okutta abantu, ate tuwandiikire akola ebikolwa by'okuwamba n'okutta abantu, tumutegeeze nti twetaaga olunaku luno mu lutongoze mu ggwanga nga public holiday lwe tugenda tulutongoze ng'olunaku lutulugunyizibwako n'okuwambibwa abantu, era balufuule public holiday, then mulyoke mujje musabire ebikolwa. Naye gundi bwe tukwata obwongo bwo n'obwakatyuni zino Teletubbies, enjawulo eri wakati wo ne Teletubbies eri luddawa? So fe otugamba bw'obanga okuwamba n'okutemula abantu kulemeddewo mu ggwanga, then tuwandiikire gavumenti tugitegeeze erifuule lunaku. lwa byafaayo mu ggwanga era luteekebwa nti lunaku lwakuwummula nga lwakuwamba kutulugunya kutta bantu, then mwe bannaddiini musobole okujja okutusabira. Kitegeeza in the response y'ebbaluwa gye wazzeemu eyo yabadde yakugireegerera era yakamanyiiro nga kyakankireke yabadde yakamanyiiro olw'ensonga nti ggwe ng'omuntu wadde tosaanidde kwogera bigambo ebyo ng'okudalira abantu abawambibwako abaabwe. Tukimanyi bulungi nnyo mukolerayo seeri, no problem. In the diplomatic way, you just need an reply in a written, in a handwritten reply. No, nti asobodde kujja bannaye nabadde bwe kimala naye goba okuddala nti ate tugambe gavumenti ewamba abantu olunaku lwe lufule public holiday olw'okuwambibwako n'okuttibwako abantu mbu mulyoke mufune obudde obujja okusabira. Taata munnange, kino kinyampalo ekiri atabala kyekiri nasigadde waka segwadda. Essaawa zino ozimbye olubuto olukulunga entuumu ya kasasiro, oyambala bugalubindi olinga kireva kaati. Tayimu egenda tuuka oddeyo wano mu reformatory setting. Tayimu egenda tuuka oddeyo wano mu reformatory setting wano. Tayimu egenda tuuka oddeyo mu reformatory setting wano gwe segwadda wano. Katula okuba nti okoze mu kasente, visa tozisaba, oteekawo emisa n'osolooza takisi zo ne zijja n'ofunamu ssente, olwaddembe okudaalira abantu abo, naye tayimu egenda tuuka ojja kudde mu reformatory setting ale bannannyini ettaka w'otudde otadde kyaki balyagala kubanga ettaka si liryo. Gwe kikwambaza bugalubindi buno okubuzaabuza abantu endabika yo weefudde kireva kaadi kumbe oli muyaayu. Mukama wange, kati gwe yagala tugamba naffe tukuŋŋaanye abafere bonna mu kkanisa nabo bawandiikire gavumenti bafune olunaku lw'okwekalakaasa engeri gye mbaferamu. Mu kyakyo temuli balina nkovu ku magulu waliwo basabidde ne zivaako. Mu kyakyo temuli balina ndali tewaba basabidde ndali ne zivaamu. Oba mu komenti wali kyakyo tewali balema. Anti gweyogera Katonda. Mu community wali kyakyo ku ttaka liwabba okuli kyakyo tewaliwo balema. Waki tobasabira ne bawona? Gwe kennyini oliko obulemu, waki teweesabira n'owona? Nkubuuza, lwaki teweesabira? Kankamaleyo, muwulire omusajja ono byadde akudaala. Kankaddemu. Kubanga abantu si bantu bakulu naye ebbaluwa entuukako ekyange tekyabula na lunaku. Nali sikyalina kyekikoleka. N'olwekyo nze sibeetondera. Mwatuuse ebbaluwa yammwe mu ofiisi yange obudde buyise. Naye nakola kiri kye mwansaba, ne nkola ntya nsaba. Kyokka ono wabudde nti bano basobola obulungi okuteekawo olunaku olulala eggwanga lyonna ne libeegattako mu kusaba. Wulira awo awo kino ekintu teri kivaamu. Mugende mu gavumenti musabe olunaku olutongole olw'okusabirangako abatulugunyizibwa. Lubeere lutongole nga Easter, nga Christmas, nga Independence, nga waliwo olunaku olutongole. Kati awo muyite ne bannaddiini. Tusaba ssebo girewo ddala okutulugunya abantu mu ggwanga lino kiviirewo ddala. Yoyo segwadda, si serwadda, segwadda. Kubanga ono kyali munyarwanda history namubaleetera ne mubateera awo bakwebuzabuza nga afukaana aba. Kati taata awanise tasekerera awanise tasekerera wankenku. Essaawa zino owanise amabidde go ku kibanyi. Ffe tulina enkenku yaffe wali ewezeeko abanywi, naye gwe owanise amabiddeko gali ku kibanyi. Nene bwe naabikunnyonnyola n'obitegeera segwadda, onoobitegeera segwadda. Awanise tasekerera wankenku serwadda segwadda. Kangi kunnyonnyola manyi tulina bayigiriza buyigiriza mmwe abeefuula Abaganda. Segwadda awanise tasekerera akenkuzza. Nkidda mu segwadda. Awanise amabidde tasekerera akenkuzza mwenge gwe. Mbuuza lwaki? Naawe kennyini awanise amabidde ago, amabidde ago gagenda tuuka okubuuluka ogajjeyo gasobole Ng'ogenda gakolamu either oba omwenge, ogenda gakolamu omwenge. Naye omwenge ogenda gulina okubula, guyinza okubulwako abaguzi, oba ne gufiira mu ttogero, oba ne gumuka bulungi n'oteekako omuwemba ne gubulwa abanywi era ne gukenkuka ng'ogwaffe. Kati we nkugambira muganda wange, essaawa zino ensi bw'etabanguka temanyi ani alirira nnyina. Segwadda, ensi bw'etabanguka temanyi ani aliririra nnyina. Kale munnange, okusugumbiza ng'akimezezza okw'omusana tekikufuula nti gwe asinga otutegeera mu bannaddiini bonna. Nyongera okukujjukiza Bibuliya gy'okwata eyo gy'okozesa nga obusago bw'okukyusa obwongo bw'abantu okubafunamu ensimbi. Ffenna tugimanyi n'ebyafaayo byayo. Ekisinga obukulu bwa sseruganda bwe bukulu bwa bonna, n'okuba nti ffenna tuli bannayuganda. Naye bwe munaatandika okwawula ebyana n'abaana, mujja kuba mukakuulidde, mujja kuba mwekulidde akabazzi ku lwaki. Mukama yagamba nti buli muntu asabire muntu munne, era abafu basabire bafu banne, abafu baziike bafu bannaabwe. Gwe kennyini munnange weetaaga kusabira, naye weerabidde nti olina okusabirwa. Y'ensonga lwaki bwe tufa batuziika wansi, tebatuziika mu bbanga. Era y'ensonga lwaki gulu oyinza okulowooza nti omuntu afudde olwaleero atuukirawo mu ggulu. Nedda, aa, waliwo waiting list eri mu bbanga awo. Kati nakino kankibabuuze, emyoyo omuntu Katonda bw'akuggyamu omukka n'agutwala, tolowooza nti otuukira mu beesiimu. Nedda, waliwo migration department mu ggulu, waliwo migration department mu ggulu erina okukola kye tuyita thorough investigations, ebikolobero byo bw'obadde weeyisa buli kimu. Era kyovula nti abalina akamba zulu oba akamba ayaaya bebola bajja mu kibuga ne bayola enfuufu nga bo baludde mu detention center mu ggulu. Egyo emizimu gyona gijja mu Kampala ne kayola enfuufu ne keekyanga kaludde mu cu kafuse ka refugee mu ggulu. Kati tetugenda kulwawo, kanveewo awo. Naye Segwadda weetereeze, weetereeze Segwadda, awo tuvuddewo. Kati olwaleero kanzireyo ku nsonga eno. Buno obubaka njala bugende eri bannayuganda mwenna. Omuntu gy'okoma okubeera nti weetuddeko teri agenda kukuyamba, olina kweyamba wekka. Gye munaakoma okunywa, gye munaakoma okwepiica nga temufa ku nsi, mujja kuba mwetunze. Yoseri kyasinga okwagala munywe mutamiire tafaayo, naye yogera ku nsonga ezikwatagana ku ggwanga n'okuzuukusa abeebasse. Gwe mulabe wa Museveni asinga obukulu. Gwe kasita oyogera ku nsonga ezikwata ku kuzuukusa abali abanywi batamiivu, y'ensonga lwaki tulina obuzibu mu ggwanga. Abasajja bano bakola ekintu ne bakikulagako naye n'otategeera. Segwadda, nakano kankabazanyire tulyoke tugende ku vidiyo ya leero. Wulira omwami ono. Naye ekyaddala singa si Pulezidenti Museveni, lino ettaka lyonna twandirijjeewa ddala. Sooka olabe, Fe abagwira abajja nga tetulina kaffe kuno, naye kati tuli ku mayiika na mayiika. Nkabaddiremu, nkabaddiremu. Naye ekyaddala singa si Pulezidenti Museveni, lino ettaka lyonna twandirijjeewa ddala. Sooka olabe, Fe abagwira abajja nga tetulina kaffe kuno, naye kati tuli ku mayiika na mayiika. Alright, bandibadde bajjawo ettaka. Bannayuganda bannange, manyi olumanyi mmanyire okukwasa mu mbwa mu mannyo nga tomanyi, naye ntegezeddwako nti mu kitundu kye bayita Kayabwe waliwo nabalaga ka vidiyo Abanyarwanda bakuŋŋaanira okusaasaana. Ntegezeddwako mu kitundu ekyo eky'ekyekayabwe n'ebitundu ebisigaddewo bali mu kutukutta bannansi, naddala abasajja n'abakazi Abaganda. Babatuga ne babasuula ku makubo ne babasibako obwayi, era ekitta abantu ekiri bakiyita kyayi oba kaayi. Bakutta ne bakusibako akaayi oba ekyayi okumakinga nti gwogenze. Eno enzita y'abasajja abo bennyini yabatta Bannayuganda, naye buli omu asirise. Naye nga batta Baganda. Ekiri mu Northern Uganda apa Amul n'ebirala kigenda maaso, tewali akyogerako. Essaawa zino Museveni ataddewo okutiisatiisa abantu mu Northern Uganda, era njagala baga nti abaana basinga obungi abali mu myaka emito badduse bayingidde South Sudan, abalala beekwese. Naye nga bano be tuyita ba senior elder people abasinga obungi battiddwa kubanga bakimanyi nti balina okusooka okutta abantu abalina okwenkalejinga abavubuka okulwana. Kye kimu kigenda mu maaso mu Buganda. Museveni akuttamu omukulu mu famire, ebisigadde n'abikola ng'ayagadde. Kati nsaba muntu alira obubaka buno butuuke. Waliwo omwami gwe nabalaze omukulu ayogerera prison. Omwami ono bamuyita Frank Abaine. Frank Abaine ono musajja Munyarwanda era alinga mukama we oli Simon Byabashaija. Omusajja ono y'omu ku beesomye okusaanyaawo embuga ya Buganda enkulu e Bukerere abalangira gye basibuka. Era ng'omwami ono akolagana ne poliisi ne bakifeesi okusaanyawo embuga eno. Njagala okukubira omulango okutakungula abalangira n'abambejja n'Abaganda mwenda buli omu gy'ali. Akamanyiro kasusse, musituke mugende ku mbuga eno okutaasa ensibuko y'Obwakabaka bwa Buganda. Frank Abaine mumumanyi bulungi nnyo, ne waasula mumanyiiwo, ne ranka zaaliko muzimanyi. Nsaba abantu abali mu Amerika, abantu abali mu Europe, mutandike okuprofilinga omuntu ono. Abasajja Baganda abali e Kampala, abasajja munywa nabo bbiya, emmotoka zaabwe muzimanyi. Mengo, kyenjagala osooka obbagamba, Emmengo teri muntu ategeera Emmengo okuva ku Katikkiro aliyo okutuuka ku Ayira bonna baafa babaluga. Kubanga Mayiga tasobola. Bukyanga njogera embuga za Buganda zisaanyizibwa, Mayiga yali yagenze ku mbuga yonna tagendangayo. Naye embuga yennyini Buganda Land Board kennyini eginamu omukono ogw'ogitunda okugisaanya, kuba baagala nti singa Kabaka ono afa, omulangira addako yenna asikidde Namulondo tagenda kufuna maanyi ga bwakabaka ng'Obuganda tebukyalina nsibuko. Ngenda kusaba ino omulangira gy'oli, please musituke mugende mugumbe ku mbuga e Bukerere gye musibuka. Abaganda mwenna mugende mutaase embuga. Ono mumanyi lwaki Omunyarwanda afutubbala ku Buganda? Mugenda sigazaawo ki? Abaganda mugenda kuyitibwa Baganda abaali Abaganda mu Buganda nga temukyaliwo. Ssaabasajja Kabaka baamuwamba okusinziira ku bujulizi bw'engendo bbawa kuba yalemesa Museveni okukola ddiiru ze. Mayiga bamuwa mission ya kumalawo Buganda, y'ensonga lwaki buli kimu bakikola. Frank Abaine ne balooya bammwe ne bakifeesi bamutadde ku ttaka eryo, kimanye nti w'okolera ensobi n'osaanyawo embuga eyo ne baluga nti bagitutte. Ogenda kuteekebwa ku lukalala lw'abantu abalwanyisizza Buganda kubanga ennyumba yo eri kinnya na mpindi okuva ku mbuga eyo. Oyagala twala ettaka eryo obenga ggwe ozimba ekikomera kyo weekolere beach kubanga ennyumba eri mabega w'ekiggwa ekyo. Ate n'abaakuguza bwa Buganda Land Board. Kale mu Frank Abaine nkutegeeza nga nina bugisi mufungize. Weesonyiwe ettaka eryo kubanga oli musajja Munyarwanda awooli wadde wagula mu bukyamu. Wasaanya Kalo Charles Peter Mayiga, abalangira ab'empewo b'oleeta abalangira ab'empewo n'abambejja ab'empewo abaagala okusaanya Obuganda bakikola mu bukyamu. Njagala mumpulirize akatambi kano. Ono Museveni, then ndyoke tugende katambi akalala. Mulyoke mutegere nti abasajja bano balina mission enekusifu nga temmanyi. Wulira. When I met Mutebi in London, 1981, and I was telling him that he was telling me about their issues. I said, no, we can support you if the cultural institutions will add value to our journey of the other two missions. Unity for prosperity, unity for strategic security. So if your kingdoms can help that, then we shall support them. If they oppose it, we shall fight them. Fight them. Akugambye bwe yasisinkana omulangira yali alindde Namulondo Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri mu 1981, kye simanyi nkituufu. I don't think so. No. Okwo kulimba okuliko n'olubuto ate nga lulimu obwana buyitirivu. Okwo kulimba okuli olubuto tosinkana nko Ssaabasajja mu 1981 e Bungereza. No. Okwo kulimba. Wabula ogambye nti mmwe Wayogera ne Kabaka Mutebi n'omugamba nti alina okusupportinga mission zammwe bbiri z'otasobola kwogera ne ideology yammwe. If he doesn't, you will fight him. Kati omuganda ali eyo, he will fight him using agenda mulwanyisa nga akozesa ani enkwezengezi zateekawo ezimukolera emirimu gye. Yensonga lwaki bano ba Frank abayina abanyarwanda bajja ne batwala ne basaanyawo embuga za Buganda nga bakozesa poliisi n'amagye. Kankaddemu kategere bulungi nnyo. Wulira. When I met Mutebi in London, 1981, and I was telling him that he was telling me about their issues. I said, no, we can support you if the cultural institutions will add value to our journey of the other two missions. Unity for prosperity, unity for strategic security. So if your kingdoms can help that, then we shall support them. If they oppose it, we shall fight them. Fight them. So, ogambye unity for prosperity, naye which kind of unity okwegattira ewamu kwokola? Abasajja abali mu Northern Uganda nga mwakava mu nsiko abateekamu neweteramu kkoni n'obasalako amatu, n'obasalako emimwa, n'obasalako amabeere, n'obasalako obulimaawa. Is that unity? Nkubuuza Museveni. Kankaddemu wano we tugenda okuva katugenda kwabika ne video eno. Wulira. When I met Mutebi in London, 1981, and I was telling him that he was telling me about their issues. I said, no, we can support you if the cultural institutions will add value to our journey of the other two missions. Unity for prosperity, unity for strategic security. So if your kingdoms can help that, then we shall support them. If they oppose it, we shall fight them. Fight them. Right. Okuva mu 1986 watandikirawo wakimanya nti you have to fight the Northerners because they have been in the previous governments. There will be a problem to you. Nobateekamu koni ye kennyini nga gwe koni notta abakazi n'abasajja obbamalawo. Ekyo wakikola bw'okikola mu Northern Uganda ne eastern side of the country gye wateekanga Alice Lakwena n'omufula Alice. Nibatega omukazi Alice Lakwena talina simanyi talina mabeere simanyi mukuba essasi liseerera saki kasasiro n'oteeka bano ba Arrow Boys ng'otadde kino ekivubuka kino ekigundi kino ekisajja kino ekifere kya NRM kino kimayike mukula ne muteekateekayo abantu bammwe bonna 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 bonna. Kati bw'ogamba nti mwali mukola unity for prosperity and for security, nga gwe kennyini wateeka abatujju batta abantu b'omu Northern Uganda. As you speak right now in Apa, many Ugandans have been assassinated and killed by the SFC without a reason because you want to occupy that land. Is that prosperity? Is for security? Is for what? Nonsense. Tugenze maaso. Tuzze mu western side of the country. Not Abanyankole okubamala, the indigenous Banyankole were eliminated almost 60%. They are nowhere to be seen. Amataka gabo gatutte. N'ogenda e Bunyoro, 70% of the indigenous Banyoro are being eliminated, cleansed out of place tebaliiwo. You replace them with Banyarwanda. Is that prosperity or is that security? N'ogenda bwakabaka bwa Rwenzururu. This is what you did there. When the barrel of gunfire went silent and smoke billowed from the palace marked the end of a protracted negotiation between the Omusinga of Rwenzururu, Charles Wesley Mumbere, and the army. Gunshots had earlier on rang out at the palace when royal guards confronted the army in a siege that lasted about 2 hours. Now we are at the Omusinga's palace, and as you can hear, there are many loud gunshots that are going on back there. And we are taking cover right here, which is just 200 meters away from the gunfire. We've been told that the security officers are trying to breach the perimeter that was on the kingdom, and they're trying to get inside and arrest as many royal guards as they can. NTV has learned that Mumbere had been given an ultimatum of up to 9 a.m. to surrender his royal guards, a request he turned down. We gave him 1 hour, it elapsed. Because we were supposed to storm that camp, that palace, by 11. So we again, the president again called, gave him 2 more hours. That please, sort this out. Now that one, he again, we sent everybody here, his people he wanted, to talk to him that let these people surrender. But we realized that I think he was under siege by his own people. These people he called these guards and so forth. So we had no option after that. We had to storm the palace and get these terrorists. And that is what we did. At least 4 politicians visited the seat of the kingdom and later returned saying there was a problem of communication between government and the Obusinga. NTV has ascertained that 46 people were killed in the attack and 139 arrested. 2 soldiers were also injured in this attack. Raymond Mujubi. Kati bw'avaawo okukola ebikolobero bino akugambye yalina missions 2. Bw'amala okukola ebikolobero byo kati n'akwata Omumbere n'amuteeka e Kampala n'amusiba mu nnyumba nga wa Museveni akolako ekikolobero n'akunyigiriza n'okkiriza nti ggwe obadde omusobya n'omala n'omwetondera n'akuta nga tolina wantu wonna w'ogenda muwaabira kubanga okkiriza nga teri kikaka ye enkola ye gy'akola. Kati kambazanyire nakano akatambi akalala mukakase mayinza saagala bazanyire information etali ogenda kuwulira nga amaze okukola effujjo ly'okutta. Kati no before manyi omutwe gwe guno gukola nnyo, kati kansooke mbazeeyo ate engeri gye balumbamu olubiri lw'olwobusinga bwa Rwenzururu. Kino tujja tubaga ebigambo bino. Sooka ovuga ebirowoozo byo obizeeyo mu 1966 nga balumba olubiri lw'Emmengo nga balumba Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa. Kati ndowooza mufunye ekifaananyi kye tuyita reflex, ekifaananyi ekikuzaayo baani abaali mu kulumba olubiri olwo. Tubasomesa ebintu bino tukutwala mu maaso ne tukuze. Kati njagala kuwa ekifaananyi. Nabagamba Museveni mu kulumba olubiri olwo y'omu ku balulimu era yajja nga bamaze okusaanyawo nga azze kukola kye tuyita supervision oba okukola final conclusion n'okumanya Muteesa yafudde n'abalala. Kati nkulaze olutalo ngeri gye balubamu olubiri lwa Rwenzururu. Kati ekyo kikureflectinga nti Museveni ye yali master plan okulumba olubiri lw'Emmengo nga balumba Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa. Do you still doubt with my information and the history? History doesn't lie. Kati bw'amala okukola ebintu ebyo byonna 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 anyize obusinga abutadde wali abusqueezinze. Kino kye yazzeemu okukola. Naye mu vidiyo eno agenda kwogera the same statement gye yagamba Ssaabasajja Kabaka nti if you don't cooperate with us we shall crush you. Next to him is Honorable Yuwase. Okay, Mukamwana. Next is the family members to meet the of the king of the kingdom, which is the administrative part of this state again. And as a kingdom, we say it can never happen again, so we can never come. The only way forward is to sensitize our people through the kingdom, so that they use the PDM money to go into piggery, to go into poultry, so that for them also they can become productive and they produce for the market other than being commission agents on matoke, which comes from Nyaruguru, Bushenya, and cows which come from Kazo and so on. There are things which we can produce, and the government has put the enabling environment to make sure that these people can also be productive. The Queen Kasese with a message of hope and a message of reconciliation. That was the stake again. And as a kingdom, we say it can never happen again, so we can never commit a mistake again, Your Excellency. One in bad and so on. And then finally, Your Excellency, what that goes, the market is already there. Thank you, Your Excellency. I was telling His Highness when I met Mutebi in London, 1981, and I was telling him that he was telling me about their issues. I said, no, we can support you if the cultural institutions will add value to our journey of the other two missions. Unity for prosperity, unity for strategic security. So if your kingdoms can help that, then we shall support them. If they oppose it, we shall fight them. Fight them. Modern government. These institutions are good if they are handled well. So now the third principle of the NRM is exactly what you are talking about. Social economic transformation. Like you are saying now, akatare kariho Congo, bitabakongi tuwene kibakutundayo. So that's why we say, once you have you love Uganda, once you love Africa, as markets, ezikusobola kwihawo obunaku. Iwe wenka oyina okuhindura emikorere yawe ebyorukukora. Was it Busongora South? Yes, Busongora South. I'm glad you remember that. Bad things. Kati ndoza mukategedde bulungi akantu ako. Kati ate katudde wano. Tulyoke tusimbule. Tulyoke tudde wano. We shall crush those enemies as we have done in the past. Yeah. You preach your nonsense, we shall answer you by what? When you say this, but politics is about to. Now if you say, we shall crush. Ndowooza ekifaananyi nkibasiigidde bulungi nnyo kiwulako kuwanika buwanisi mutegedde. Kati gwe Ssekiganda Nakiganda ali ku ttokotoko ng'otokomoka omugambo ovuma Kyagulanyi omwana wa Nnambi. Otokomoka omugambo ovuma omwana Omunyolo Nnakabala. Otokomoka omugambo ovuma omwana Omunyankole. Weeyita muzzukulu wa Museveni. Omuzzukulu nvandiirwa ne bwe ziba teziriiko ku ddigobe munnange tuliseetula tuliseetulira ddala livaawo n'olujjuliro ne tuluggyawo wakiwulula mbwenu okitegedde. Gwe yayita omuzzukulu bw'oli muzzukulu wa Museveni ku kifaananyi kyekulaze nga toliimu okootakoota mu gaalumondo omuzzukulu nvandiirwa ne bw'oba toli ku mmere togirya. Museveni kyakola ne temulina bwongo kubanga akuwa ku ezo ssente zabadde alina okukolamu enguudo n'akuwako emitwalo egi z'eddoola 15 gwe ku mugabo gwo ogw'ensi yonna e Uganda bakuwako $15 ovume Kyagulanyi naye nga bagenda ku enguudo eziri mu Kampala zonna nfu, tewali malwaliro, tewali masomero, emisolo giyitiridde, abantu babatta n'oli awo leegangalabe ndi muzzukulu wa Museveni. Mujje obusiru mu nsonga z'eggwanga era nkiddamu. Teba muntu yenna ako driving okuteeka mu bizinensi y'omuntu. Ng'ovudde ku nsonga z'eggwanga. Nkiddamu, ensonga z'eggwanga zisinga abayimbi, ensonga z'eggwanga zisinga bannakatemba, ensonga z'eggwanga zisinga ba celebrities, kubanga olunaku lw'onoofa omwana olwana ategera ensi bw'etuuse. Kati nkujjukiza gwe yeeyita omuzzukulu gwe wa $15 ne batwala akawumbi, ne batwala akakadde ka ddoola. Nkulamusizzaako munnange, yeebaleko, kansubire nti oli bulungi, naye mujja kuba bulungi nga mutegedde ekituufu we kiri. Awo tuvuddewo. Kati ngenda kubasomera amannya ag'abaana be baafulumya otwala e Thailand oba e Myanmar. Tukyakubira omulanga abantu mwenna basobola okuba nti simanyi mwatuka okuwandiika ku Twitter oba ku embassy za Thailand okumma abaana baffe visa. Ngenda basomera abaana aba trafficking abatwalibwayo. Bwe mba mulimu ow'omuganda wo okimanye nti gyali, naye kasooke mbwako update ka video kano musooke mutegeere. Kati wano tuli ku luumu yaffe, nendowooza olaba amagye buli omu we tuli gaba gatukuuma, gatukuumira ddala, tubonaabona. Zamutegedde. Kati gano ge gamu ku mannya ag'abaana abasimagulingibwa oba batrafficingibwa okutuuka e Myanmar. Kuliko Zalwango Flavia, gwe muzadde oba mukwano oba muganda wa Zalwango Flavia, y'omu ku baatwalibwa. Paasapoota ye eri A0M0387773, oyo Zalwango Flavia. Kuliko Nalwadda Farida, paasapoota ye esoma A00M00862. Kuliko Yawe Lawrence, pasipooti ye esoma B 0 emirundi 3 6 6 M7 2. Kuliko Kiggundu Abdu Nasif, pasipooti ye esoma A 0 M00 6 5 5 8 0. Kuliko Sebyala Alex, pasapoota ye esoma A 00 6 9 4 7 8 8. Kuliko Nababimba, kuliko Nababimba Lawrence Lauren, pasapoota ye esoma A 00 8 5 5 3 6. Kuliko Lukyamuzi Yusufu, pasapooti ye esoma B 00 14 72 44. Kuliko Muwonge Constant, pasapoota ye esoma A 0 10 2 9 6 9. Kuliko Musoke Akiram, pasapooti ye esoma A 00 7 2 0 5 6 6. Kuliko Namutebi Jacenti Mirembe, pasapoota ye esoma B 0 emirundi 3 17 2 9. Kuliko Luyima Mahadi, pasapoota ye esoma A 0 emirundi 3 71 19 19. Kuliko Kiggundu Joshua, pasapooti ye esoma A 0 emirundi 2 74 07 39. Kuliko Kalanzi Andrew Micho, pasapooti ye esoma B 00 M 5 9 3 0 7. Kuliko Mwesezi Gideon, pasapooti ye esoma A 0 emirundi 2 57 0 5 3 M. Kuliko Lubega Alex, pasapooti ye esoma A 0 M 0 0 5 6 9 7. Kuliko Kimuli Brenda, pasapooti yo esoma B 0 0 12 79 18. Kuliko Kauma Evelyn Eddy oba Avrin Eddy, passport esoma B 00 13 09 35. Kuliko Semuju Brian, passport ye esoma A 0 M 0 3 2 4 2 4. Kuliko Kamia Eria, passport esoma B 0 mirundi 3 26 68 6. Kuliko Lubale Kasimu, passport esoma B 0 mirundi 3 57 83 M. Kuliko Egango Abdul Aziz, passport esoma A 0 mirundi 2 87 15 10. Kuliko Semogerere Clyde, kuliko Semogerere Klaiber passport yesoma A 0 emirundi 2 99 5 ono osemba yesomogerere. Klaiber passport yesoma A 0 emirundi 2 99 54 41. Kale bwabanga muntu wa Uganda nga passport yo gimanyi n'amannya kimanye bebamukwabo. Tukyagenda mu maaso n'okunoonya, tetufuddeeyo naye nga tugezaako nnyo okukola ku nsonga ezo nga bwe zitambula. Ndoza mulaba ensonga lwaki tubaga ebintu bino. Abasinga okubonaabona mu Uganda be baana bannambi, naye kibabonyaabonya. Simanyi Museveni yabatuulira ku ki ne mugaana okutegeera bye tubagamba bibayita ku mutwe nga nviiri. Ye bw'aba atambula atambula n'emiggo gye okubalaga nti y'okuloga tekikyali mawulire, ajja baloga era akole buli kimu kyakola. Kati ebigambo bino mbadde mbibagamba mwenna abaagala okutambula. Ndoza mbiraba biraba bulungi nnyo. Bino bisoma. Not every many politician or media are speaking about this specific story. If Norway can do it, why can't we? Norway deports 1,600 Somalians. Why we can't do it? Ezo ensi endala zeebuuza. Akapaati wano kankuwa akalala. Bufalansa egamba bweti. France have migration regulations. These are the new regulations from France. Bagamba bati. 5 years before getting benefits, immediate deportation of legal or illegal migrants, deport to the country of origin, whether with or without passport, refugee to renew residence permits or who don't comply with principles of the republic. Mukala bulungi nnyo. Kati bakulu, nze ndowooza kyekiseera ensobo ekyusa amaaso nga n'envuba okyusa. Lwaki okyusa envubo? Alowooza okukwata passport ey'ofuluma eggwanga Uganda. Nkuwa gaabuwa. Ensimbi zo sooka omale okwerowooza. Sikugaana, sikugaana. Bino byenkuwa oli waddembe obbiwulira oba obbitwala oba obbirekawo. Genkuwa gaagano. Ensi z'amagulu meeru ebitundu 80 ku buli 100 ziyimiriddewo ku lukalu lw'omuddugavu. Naye ekizibu omuzungu akyayina omukono oguyita mu mugongo okufuga ensi za Afrika ng'azijjamu ebyobugagga ku ssente ez'omuzannyo entini ng'akulyetingawo divide and rule. Nkiddamu. Ensi z'amagulu meeru zonna ziyimiriddewo ku lukalu lwa Afrika kubanga tulina ekisooka abakozi abatannamanya buvunaanyizibwa bwabwe oba rights zaabwe. Omukozesa kyonna ky'oyagala nga tewali safety. Kyetuyita human resource. Africa erina mineral resources. Africa erina weather yaayo ng'esobola okuba ng'ekolebwako buli ekikolebwa muli mu nsi. Africa tetulina simanyi winter, tebiriiyo. Ekyokubiri, Africa ye continent buli w'oteeka omutwe nga waliwo omuzungu kyeyetaaga mu bulamu bwa bulijjo, era babijjayo babitwala ewaabwe. Kati ggwe ekikutwala ng'ogenda ow'ompuupuguma, kubanga bano abakulembeze abali mu Africa okuli Museveni babawa obuyinza okutta n'okuwamba nga teri agenda bakoonako. Yensonga lwaki Museveni acommittinze genocide mu East ne Central Africa. Nobody is thinking about him kubanga akyakolebwa magulu meeru. Nkuddizayo akatambi, bino mbyogera n'obujulizi kwebuli. Okuva mu 1966 Museveni ajja atta abantu, teri amwogerako. N'agenda mu regimes eza Amini Amini ng'ajja akola atrocities, teri amwogerako. N'atuuka okugenda mu nsiko mu 1980 n'asaddako Abaganda, nkiddamu n'asaddako Abaganda akakadde kamu n'omusobyo. Babagamba 5,000 oba 60, Abaganda baafa miliyoni plus. Kubanga olutalo olwaleeta Museveni terwayindira mu kitundu kirala kya Uganda. And this is to remind all Ugandans, Museveni slaughtered 1 million of Baganda people during the guerrilla war of 1980 up to 1986. No one brought him to courts of law. No one brought him to the courts of law. Kyovola waliwo ekintu bakira Luwero Triangle. Luwero Triangle kye kitundu omwayindira entalo ezo. Kiri mu Buganda. Kyonna nga ye mukimanyi kye bayita Buganda. Mukono, Kayunga, Kapeeka, Semuto, Masuliita, Mubende, Mityana, Gomba, tugenzeyo Masaka, Lakayi, Pigi, Sembabule, Gomba, Wakiso, Mukono, Ntebe, byonna ku bizinga by'e Ssesewa yonna eyo gye battira akakadde k'Abaganda. Teri yamuleetako mu bitabo bya kumuvunaana. This is the reality. Ne tugenda awo, bw'amala awo n'ayagala ate abaamulwanira entalo Abaganda n'abateekamu bwe babagamba nti banoonya babbi, we bateekerawo Wembule. Eyo tusooke tusikeko Wembule tugiteekaawo. N'akwata emmundu n'aziwa omugenzi Frederick Rwigema n'agenda e Rwanda n'atwala almost ku Baganda abagenda e Rwanda kwaliko 40% abagenda okulwana entalo okulwana Rwanda. Ne basaddaako akakadde kamu n'ekitundu ak'abantu, babagamba akakadde. Akakadde kamu n'ekitundu ak'abantu. Emirambo ne mu Victoria gikyalimu. Teri yamuleeta ku bitabo kumuteeka mu kkooti. Mu 1994 teri yamuvunaana. Agenze Congo abasi, agenze Sudan abasi, agenze Somalia abasi, agenze Congo Brazzaville. Nobody ayamuvunaana emisango egyo nakati akyatta. Najja akuleetera Wembule, Operation Wembule. Operation Wembule teyali ababbi. Operation Wembule yali yakuggyamu abo bonna abaana abaali baakuba emmundu mu Luweero. Abo bagamba nti baali babbi abamu, baali tebafunye mugabo gwe balina okufuna after olutalo. Batta abaana b'abantu mu Operation Wembule. Tekyali kyababbi. Oyagala kuŋŋamba kati ekibinja ky'abasobi bakata omusege baani bonna bano nakati bana babbi abaliwo. Operation Wembule tesobola kuddawo eya Kayanja. Kayanja yafa. Oba tewali omusirikale asobola kukola Operation Wembule? I'm just asking. Mbuuza mmwe. You mean Operation Wembley can't be revealed or visited again? Mbuuza bubuuza. Crime rate eri mu Kampala mu Buganda. Oyagala kuŋŋamba nti Operation Wembley tesobola kuba retrieved oba to be revisited again? Eyagikola taliwo, Kakayanja taliwo. Luli tewaliwo media era nga tolewo BS mati ngenda babba. Kati bajja ne ku media ne batula, nze sineke. Ffe mukubba teri atukwatira nsawo. Nze Sobi tukwata akabadiya tutuga abantu bwe tuba nga tulina kye twagadde. Emmundu tuzimanyi, kituba twagala tukifuna. Weyagala kugamba operation nemwe nkubuuza kubuuza. Webatera Operation Wembley tewali media, waliwo TV na radio stations. Ne kati media weeri n'ababbi babe ne boogera, kyokka tebasobola teeka Operation Wembley. Bannayuganda munyumira, munyumira. Anyways, amalo tunulako wano. Amalo tunulako wano katono nnyo. Kati ngenda tugende wano mpola, obudde bukyali. Obudde bukyali. DDG, Daily Drinking General. How are you doing? Kansuubire nti oli bulungi. Nategeddeko nti mwatuddeko n'ekitaawo Yoseeri ne mugamba akasajja katu exposinze era tukanoonyezza butya bwe tukakwata kalemye. Tusipedize ssente nnyingi nnyo kagaanye. Tunoonyezza abaleakinga information abamu batubuze. Kati ngenda bagamba temwina gwe musobola kukwata ku information elinkinga, it is impossible. Kati kantegeeze public. Wetwogeredde essaawa zino, Yoseeri ne banne, mabi ne byange mbyogera nga olw'emala okukola ripooti yange. Museveni nakoze ripooti mukulu kankutegeeza. Assassination mission gye wakoze ne mutabani wo okwagala okuddamu okunzita wano olw'okuba mwalemeddwa n'osindika mutabani wo ku lunaku lwa Christmas na ku Sunday bw'ono ku Christmas Day bwe yagenda n'agenda e Rwanda agenda ayogere, wamusindisa ayogere ne Pilato akozese ku ttiimu ye gy'akozesa okuggya abantu be ejja enoonye Lumbuye. Namaze dda okukola ripooti oba obuyinza eyo nagiripootinze dda era buli kimu kimanyikiddwa nti balaba omuntu yenna yeesaazasaaza era ng'alimu bajja mmukwata. Kati ekyo kyo mbagambye kino nakigemeddewo. Naye njala kugamba mukulu, bwe mba nga nkola propaganda all along, why are you looking for me? Onnoonyeza ki? Bwe mba nga nkola propaganda onnoonyeza ki? Odeploying abantu ku social media to abuse, to blackmail me, to blackmail Bobi Wine, even to kill Bobi Wine. Bw'abanga tetulina muzinzi gwe tukola ku ggwanga, lwaki otunoonya tutta? Gw'obadde omanyi nti osobola okufuga eggwanga eryo ng'abantu bonna basiru, nga golooza ffenna tulojja kulowooza ku level ya busiru, buli omu alowooza ku mwenge biduula nga tetulowooza ku ggwanga lyaffe. Kubanga wasasula politicians bonna bali ku opposition side, babe bo nga bazanya politics waabwe nga gw'oyisawo kintu kyo nga tosobola ng'olowooza tetusobola kufuna reflection etunula bintu mu ango ndala nti no bano abantu batubuzaabuza katumale okutunulako ku side eno. Wali tokisuubira nekisobola okubeerawo. Ffenna tetusobola kusiruwala lumu nga omulowooza nemubadde musiruwaza abantu. N'oteeka obusajja butamala emirundi bwandi bwonna bujja bubuzaabuza abantu all along, bukola malisi bubuzaabuza nga teri muntu asobola kubuusa abantu information. Tugezezzaako okutegeeza abantu ekintu ekituufu, kati gwe n'osindika ate within the circle yaffe n'osindika nti information gyawanfu. If I'm pinning Museveni, where do you get pain? Gwaga nti bagala enkyukakyuka. If Museveni is doing propaganda on Kyagulanyi nga tasobola mu defendinga, fe abavayo ku defendinga Kyagulanyi, gw'ataga nti owagira Kyagulanyi n'ojja no defendinga Museveni ng'odespising information gye tuwa, oba okolera ani? Gw'omanyi ssente mmeka Museveni z'asasula ku media ku both local and international level to protect his image? Ozimanyi? You know how much Museveni pays on media, both local and international, to protect his image about all the atrocities which he had committed in the country called Uganda, where I belong or where I come from? Kubanga temutegeera, wongo muyina butono. Ekigambo kye bayita propaganda ne malice, Museveni akikozeseza almost entire life of him nga kimukoledde ebbanga lyonna until we counter attacked him in his own game. Temusobola kitegeera. Gentleman najja ku TV naga oyo Kyagulanyi ali bwati ne bwati, kubanga kye kimusasuza. Ayina abantu nga bali permanent ku TV, ku radio, nga gwe mulimu gwabwe. Naye nze ajja nenkola vice versa ku bintu Museveni kenya nagati oyo byagala gwe. Museveni yakwatako nakati akyakwata ssente buli mwaka, akwata ssente suka wakati w'emitwalo 50 kakadde nga isasula international medias obutogera ku kintu kyonna kigenda mu Uganda. Kakadde ku 50,000. Yasasulako CNN mukubira obulango simanyi visit what kasasiro. Okuprotecting ekifaananyi kituufu mu kyekiri mu Uganda ng'ate ku ground waliyo kirala. Is paying millions of dollars okulongoosa ekifaananyi kye. Naye nga balongoosa kifaananyi ku byenkubadde ne byebadde nkugamba. Kifaananyi kikyatereeza. Abaana baffe babawambye babafuse. Kati abaana bafiira mu buliri. Naye n'osangayo embala tesobola kufumiitiriza ono omwana lwaki abaana bafiira ku sipidi. Naye nga nakibagamba emyezi 8 ne bagamba mwegendereze nnyo, waliwo mission ey'okutandika okupoisoninga ba foot soldier ku ground one by one, ne kibagamba. Era nsirika. Obula sapostinze nti rest in peace no. Bana kibagamba. Naye eriyo embaata eza gye nziga obutake buliyo, olumbu yalimba, anona sto. Bwe mba soogedde nti gw'ogaba obuto, where do you get the pain? Gojjawo ekintu kikuluma nga sikyogedde ku ggwe, nkyogedde ku Museveni, nkyogedde ku system ye, nkyogedde ku gavumenti ya Museveni, ggwe comrade kikulumira ludda wa? Kati right now, nze ndi stateless, nkyayimiridde ku mazima, njogera amazima. N'osangayo engalabi ngeri ku lumbu yevuma ku social media n'ogalaba nnono. Oba atege singa abadde amanyi, yandibadde akeera kunsabira busabizi. Singa abadde amanyi, n'okuba nti musiru, era asigala musiru. Nobatuna na musonga kuluma. Kati huyo ewe babyamulemye yasindise mutabani we genda wa wani wa Pilato amo katimu kali akajja abantu mbulani ne kabasanya kati timbu kagenda okunjinze poti ndagikoze dda manyo kwetangira okwetangira kukira okuwonya netangidde de report nagikoze dda kati gwe jangu mwebasaga mujja kutegeera naye ngeyo tuvuddeyo njala tusigale ku nsonga eno bwete. Mwenna ba comrade abagala struggle era nga muli mu struggle abagala enkyukakyuka musigale ku mulamwa, mulekeraawo entalo ezitayamba struggle. Ffe twajja mu struggle muno nga tuzze kukyusa ggwanga, so si politics. We are not here to play politics, we are in the revolution wing. Tetuli mu politics. Nabagamba nze sina kifo kye njagala wadde owero si wano kubanga nakimanya nti abasinga obungi baagala nnyo ebifo. Nze siri mu byabufuzi, saagala bifo. Nwanisa kukyusa bukulembeze, naye bwe bukyusa essaawa zino nja kugenda mu kyalo kuba sina kye neetaaza byabufuzi. Naye eriyo abantu nga bo badrivinga 2026 n'obatuna n'omutwe ne gukuluma. Nkiddamu, buli akugamba 2026 mugamba alinga amakugunyu period. Nkiddamu, buli akugamba nti they are campaigning or they are pushing towards 2026 mugamba alinga amakugunyu period. Kimala tomuddamu. Ezo strategies zemukola ne structures ziri political, lwaki temuzikola nga Museveni bwe yazikozesa n'agenda n'akola the other way of the story? Ogaita sobola kukola structures ziri political. Political structures ziri political. He knew that politicians they are ever rotating around, changing posts, changing goals. N'akimanya nti no, kino tekijja kukola. Let me go there. Kati obudde mumala nga muli mu WhatsApp group, simanyi team gundi, simanyi team bikongole, simanyi mission yani ane kasasiro mbata zanet. Buli awoza simanyi 2026 mugamba alinga amakugunyu. Kino nze ekyogedde Lumbuye. Nebe tubanja abalemedde mu makomera. Omusajja gw'olwanyisa akugambye we shall fight and we shall crush you. Onoonya passport odduka eggwanga olirekeraani. Yes, embeera mbi, tukimanyi nti embeera mbi. Naye nsi ogirekeraani. Obuganda busaanawo, akasajja kali wali Mmengo keetoola ku buli mukolo, tekabula ku mukolo kalinga soda. Abaganda abaali abakambwe mwadda ludda wa? Embuga zisaanawo mutunula. Abaganda b'edda ng'oyo musajja singa bamuggyawo dda nga n'omuto bagunnyika dda mu nnyanga ettanda nga taliiwo, muli awo mukanula maaso. Oyo mubuuze ekibuuzo kimu. Museveni yamanya nti bw'akwata ekkubo lya politics simanyi bululu mpaka yandiba taliiwo, but he knew there is other way okuyingira awo gye yakozesa. Naye mwenna muta nze ngenda kwesimba mundabiranga ddala 2026 nze nzija eguna. Museveni yagezaako bya politics naga politics byayanga. Constitution ekuwa options nyingi. Naye mwenna mulowooza mu ka box kamu ngenda kwesimba kasita nfune bwa kansala. Bugenda kuyamba ki nga abafuga eggwanga si bannansi? Bugenda kuyamba ki nga constitution bagikyusanga ebikooyi? Bugenda kuyamba ki nga ensimbi z'omuwoowo zizimba ensi endala? Zigenda kuyamba ki nga amalwaliro bagalya? Zigenda kuyamba ki ng'ensi weeyimiridde eri ku timing bomb? Nga bakyasobola okusasula omuntu ajje yeeyambule ku social media gwemu ensa. Zikuyamba ki nga amateeka gakola ku bantu bamu nga bamu tegabakolako? Kale gwe kkiriza future yefudde neyange efudde, naye y'omwana wo ogenda mulekeraani mu nsi ki gy'ogenda omulekamu? Ffe twakkiriza bakitaffe zaafa kubanga they fail to act or to talk. Ezaffe we accepted zifudde, but actively we decided to talk about the national issues. Don't divert people. All the national matters tebazoogera bala. Gundi nno yalidde gundi. Gundi yasinga akabina. Gundi yasinga ebbeere. Gundi yasinga makeup. Gundi kati yalina gundi agobagana n'ono. Ono njagala abali e Dubai mumbuulireyo e Dubai kambo ekyokulabirako. Social media z'e Dubai muzimanyi ne TV. Mumuli akasasiro ali Uganda ng'abeera ku TV z'e Dubai. Oba ez'omu America. Oba ez'e Kenya. Nze followinga social media platforms ensi yonna. Kasasiro kakikya yenna yenna ali ku TV ne ba producer ne ba editors abali ku TV ze Uganda bonna. Nkwale. Abantu bali mu Europe bannansi batandise okwekalakaasa olwa illegal migrants ne ba refugee babagamba buli omu adde ewaabwe. Ba migrants bafuga ewammwe. Ate kati babaforcinga muve mu nsi zammwe mugende e Bulaaya. Naye omusanga ali mu kiyumba azimbizza amatama ng'embaata enywa ssupu ku kyoto ayokya. Kyagulanyi, Kyagulanyi, n'omuliro alaba nno teyasenyezza mannyo. Ali mu yunifoomu y'endogoyi mwali mwakolera avuma Kyagulanyi. Naye nga tamanyi ne contract between Saudi Arabia ne Uganda egenda kugwa omutika muzze e Kampala. A which is ojja kubozza mu layini nga tukyalina kumanya. Ensi zigoba abantu batali bannansi bafulume ensi zaazo nabo bafune ku buyambi bw'omu nsi zaabwe. Muli wano buli mu kwepicha bwepicha. The moment kasita enseberamu ideology y'okunywa omwenge n'okwepicha n'ebivvulu, buli muntu ayagala kubeera celeb, buli muntu ayagala kubeera popular known. Kati omuyimbi gundi bw'agaggawala, gw'oba ogaggawadde, I'm just asking. Gwe essaawa zino agamba nti omuyimbi gundi yasinga era nze gwe mpagira, bw'agaggawala gw'oba ogaggawadde, gw'oba okyusizza status yo. Mind your business. Ate okugaggawala kusinziira ku status ya stability y'ensi yo, nkiddamu. The moment eggwanga liri economically poor, nga liri mu mbeera nga Uganda mweri, ne bw'onookola mu Saudi Arabia emyaka 47 n'ojja ne ssente within the time of 1 year zigenda kuba ziweddeyo nga bizinesi ye crashinze. Kye tubagamba nti let us get united, tuggyeko Museveni system etere nga nawo 10,000 alina capital asobola okukola business. That's what we are talking about. So si Museveni njagala nnyo omuyimbi gundi, omuyimbi ayimba afune ssente azimbe ennyumba avuge emmotoka ez'ebbeeyi akuba amazzi. That as simple as that. Go sente. Put yourself into the order. Ogambe nno, wait a minute. Kale mpaana nnyo Lumbuye. Naye bwe mmala omuwaana ki ekiddako? Tetugenda kwogera ku kyakuba Kyagulanyi omulimu gwagukoze. Abalaze ensi bwetambula bw'erina okuweera, naye yajja mu byobufuzi ng'alina ssente ze. Naye kati ggwe gwe batwala ku muddo okulya ogenda owalira, naye ng'olweggulo gwegenda okukoma ng'obwegedde okuba empiiyi ozza obwenkulumu. Tukubuuza ggwe entegera yo erina nnaku ki? Ne bw'onookola ssente mu diaspora nga gy'ozisindika, kati kankunnyonnyole. Mu diaspora gye tuli, ne bw'oba oli Kenya oba oli South Africa oba oli mu America, that's what we call diaspora, oli wabweru w'ensi yo. Ne bw'onookola ssente ne ziwera n'ozisindika e Kampala, naye ng'e Kampala economy erimu ebituli ng'engalo zino bw'oziraba, ssente zo zigenda kuyita mu buyisi bwe ziti. Olw'ensonga ebyobufuzi bifu, ebyenfuna bifu, ebyensoma bifu, bannaddiini bafudde n'okuzika kwaggwa, n'abantu b'olinayo bafu. Ogenda kusindikira nnyo olw'okuba nti ali mwavu, ssente ze agenda zidaivotinga ziteeka mu kintu ekirala ekitaaliwo luli. Mbawa example. Previously oba gye buvuddeko, abaana bonna beesiganga nnyo abazadde baabwe, both abakyala n'abaami. Nga maama wo ssente tasobola zikwata kubanga alina ezize ez'emmwanyi, maama wo ng'alina ssente z'aluddamu enkoko, ne kati maama wo talina ssente. Bw'omuweereza akakadde k'essente enkulayirira agenda, omwana asindise ssente kasita akola, kati kano akakadde kankateeka eno, bwe kana kafudde omwana wange nze mwezaalira ng'akalya, ng'osindika n'akalala ng'akalya. Ogenda kunenya maama okulya ssente ezo, naye nga waliwo factor emusindika okulya ssente ezo olw'ensonga she is economically poor, nga kiva ku ku system etakyabasobozesa kukola ebyo temusobola bitegeera. Taata we alidde ssente zo wamusindikira okugulamu poloti, si kuba nti abadde ali interested ozirya, no. Mwavu nga bye yali akola bizinesi zonna zaafa. Kati ssente olw'okuba manyi nti zizo za mwana we tolina ky'osobola mukola, agenda ziteeka mu bizinesi zife, as simple as that. Temusobola kitegeera. Ne bw'onookola ssente nga system nfu eri e Uganda, ogenda kuloga abantu oba weetugemu omuguwa nga ssente zo baziridde. Edda abantu babeeranga n'amazima, ng'omuteresa ekiraamo kyo tagenda kitwala. Abantu bateresanga ssente enkantu bagenda zitwala. Edda n'abakazi nga nedda, edda abantu basinkira bateresanga n'abakazi aba mikwano waayo muŋŋenze mu lutabaalo baŋŋenze gindi, sigaza famire ng'ogirabirira. Mumuterese kati. Oli ku kyoli mulenzi owagira Museveni ssente osindika Kampala, osindikira girlfriend. Girlfriend ye amanyi kimu mentality one, n'ogula make-up, n'ogula akaviiri, n'ogula engatto. Ssente agenda zirya si lwakuba nti ayagala. One, omukazi gw'ogamba gw'oyagala ali e Kampala, mentality erimu nkwepiica, kunywa mwenge, genda mu bivvulu na kwekolako. Talina development mu mutwe. Yagezaako kukola business due to the fact nti economic activities eziri mu Uganda zonna zaafa olwa system enfu, takyalina business gy'asobola kukola. Kayeekoleko abasajja bamulabe ng'akozesa ssente zo bamukalakate, gw'ojja e Kampala ogwa eddalu ku ssente zo omuteekamu, naye ng'ate ye si nsobi. Naye ng'edda wabeerawo nga abakazi nga balina mentality ng'economy ekyaliwo ekyali bulungi nnyo, ng'omusindikira ssente n'akola business bulungi nnyo, n'osanga buli kimu nga weekiri. Ekireeta byonna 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 due to the stability y'ebyobufuzi, ebyenfuna, yeereetedde abantu bano okukyankala n'obwongo. Naye tukibaga temusobola bitegeera, muli omukalula maaso. Gwe ne bw'onookola ssente mmeka, tezina kye zigenda kukola Uganda. Ekyo nkikubuulira. Kubanga embeera eriyo nfu nteeketeeke, bagibateekeddeteekedde. Njera kubuuza wano. Omusajja Idi Amin Dada n'abakulembeze abaayitako kale baaseetinga eggwanga Uganda ne bagamba ekituufu kiri nti gavumenti erina okusuubula. Mu kusuubula kuno gavumenti n'eteeka ebitongole nga bikolwa mu bannayuganda abali both skilled and non-skilled. Bwe ŋŋamba skilled and non-skilled bantegeeza ki? Omuntu ali skilled ye muntu asomyeko nga ne kyakola akimanyi. Ali unskilled ye muntu atasomyeko naye ng'alina omulimu gw'asobola okukola. Abantu abo bonna baafunanga emirimu. Bwe baafunanga emirimu mu bitongole bya gavumenti bye nabasomera ne biyitirivu ennyo, gavumenti yabawanga emirimu ne bakola. One, gavumenti ne bajjangako omusolo ku ssente ze bafuna n'eziza mu system n'ecreatinga emirimu emirala. Gavumenti yabaterekeranga ssente zo mu NNSSF nti bakaddiwa ejjayo ssente zaabwe ne zibaddiza mu bukadde ne beeyamba. Kati Museveni kiyajja ye n'aggyawo pulogulaamu zino zonna, bizinesi za gavumenti n'azijjawo zonna zonna zonna, n'acreatinga vacuum oba omuwaatwa omunene ogw'okuba nti abantu abasinga obungi tebakyalina mirimu, basigadde mu bbanga. Kati abantu basigala mu bbanga tebalina mirimu, kitegeeza ne education system mu Uganda oba oteekawo ya bwereere. Ocreatinga otya education system naye ng'ate bye basoma tegenda bifuna mulimu? Why do you allow people to spend their money on their children in education system where they where, whereby they are not got they are not whereby they were not going to get any kind of job in their country? Bagenda funa mulimu. Kyandibadde nti bw'oteekawo education system, abaana ne basoma, omwana bw'asoma n'afuna diguli nti yagifunye mu procurement, agenda funa omulimu kampuni eri already established ng'ali mu procurement what department. Nti omwana bw'asoma omulimu nga gwabusomesa, already agenda kubeera nga ali qualified okusomesa mu ssomero lyonna eriri mu Uganda oba mu East Africa. Tekiriiwo. Kati osomesa omwana agenda kukola mulimu ki? Agenda kukola mulimu ki? Teguliwo. Ekyo baakikola okuggyawo. Kati mmwe kyemutaategeera, kati ye pressure bafunisa passport ne mufuna visa ne mugenda e Saudi Arabia, ne mugenda e Qatar, ne mugenda e Dubai, ne mugenda mu America, ne mubeera mu kampu z'abarefugee nga mutudde, basajja bano bakazi battu, ng'olinganga eyabba akagaali. Naye nga ki ekikuteeka mu muziro gwonna? Kubanga baakikola intentionally nga tebaagala mubeere mu nsi yammwe. Ye pressure eriwo. G'omanyi bwe kiruma okusomesa omwana okuva ku nursery n'omutuusa n'afuna diguli, n'anoonya omulimu ne gubula. Mukazi wattu gyayitira mu kwetaasa n'afuna olubuto n'azaala bwana n'abukuleetera awo. The same applies to boys. Nayingira 30 nga talina mulimu, n'abeera awo. Kati n'ekizibu ekiriwo nti abaana ennaku zino batta abazadde kubanga bala abazadde bamalira obudde, baagala kweyambisa bintu bye bazadde kubeerawo, which is wrong. Edda abazadde baweereranga abaana nga sure deal, emirimu wegiri. In fact, let me tell you this, kababuulire kino: abantu okugenda e Bulaaya, it was option, it was just a choice, not by force. Nga nfundikira, during Amin's regime abantu bagendanga ebweru ng'ekibatwala either kulambula, kusanyuka, kukolya ssente zaabwe, oba nga munnabyabufuzi bamunoonya. That is it. So sigenda kunoonya kigulira magala ddira. Mbuuza lwaki bakitaffe ne bajjajjaffe balinanga mwanyi, balinga balunzi, nga tekimwetagisa kufuna pasipooti nga talina kyajagaza yaki nga kyagaza ki ng'ombuuza passport yaki alagira luddawa. Fedda twawulira ebirango byebalanga ku TV ne ku radio nga abasuubuzi bano ba General Parts babyemuka bagenda okusuubula Dubai, Hurola, Hancock. Bwe bulango babeeranga ku Radio Uganda, Hurola Thailand, Hurola Hancock, nga ne Dubai tebannagyogerako. In fact, Thailand, Hurola, Hancock, nga bagenda just kusuubula. Kati buli mu afuna passport. Kubanga kino bakibateekera temusobola kitegeera. Naye afunye chance okugenda n'olabako ensinga bw'efaanana, ate gwe osinga okwasaamirira ku social media ng'ovuma Kyagulanyi, ate nga buli kimu kisoboka. Mu ssaawa zino mubadde muwuliza CBS, ffe twawuliza dda Radio Uganda Matalisi, ng'ensi ze basoma Abannayuganda gye bagenda okusuula, Thailand, Wulola, Ankooko, Japan, nga ne Dubai teriwo, tebajogera nako, tebajogerako. Ng'okufuna passport just option, tebiriiwo, teri ayagala kufuluma. Naye kati it is a must. It is a must. Gwoba oyagala okitegeera nti kiri systematically bakitegeka, njagala ombuulireyo abasuubuzi abaaliwo mu 1986 nga tudde bakyaliwo. Nze mmanyiiko omu nja mubawa, balinga babiri be mmanyiiko kati physical abaliwo. Kuliko Kirumira Bagale akyaliwo, kuliko wava munno akyaliwo, wamunyonyoogera. Bemmanyiko be namanyako General Patrice oba yafa, musajja oba yayiika Windows, simanyi General Patrice oba yafa. Abasajja basooka okulaba ku TV bani abalala awo. Ne kati yite Kampala osanga bano bayanga simanyi baani, baduleke simanyi duleke ani, basimanyi tulyoma tutwale mana baani bali bali mu kusuula kola business, naye nga obabuuza from nowhere tebalina bagenda kujja ssente, tebalina obuuza ssente bazijja luddawo. Abasajja betuyita bali batambuza business mu Uganda, they nowhere to be seen. Kuba temwagala kumanya bintu bino. Naye ate akola bakunyooma, ate akola bakunyooma. Era eggwanga Uganda mata just ekintu eki kujjawo pesa libalitayo seriti bakula liteeke ebbali, ebisigadde bigenda kwekola. Nkiddamu, ekizibu kya Uganda kiri omuntu abasigadde mwenna tujja kwesoota. Ekizibu kya Uganda kiriyo seriti bamukwata bukwata ekikyu muteeka bbali. Uganda ejja kudda ku reformatory setting, buli kimu kyekole kyokka. Buli kimu kyekole kyokka. Politics atereere, economy etereere, ebyobusuubuzi bitereere, security etereere, obwakabaka butereere, buli kimu kitereere, na buli kimu kitereere. Ne bannaddiini badde mu reformatory setting batandike okusomesa ebintu bituufu. Naye ng'ono akyaliwo. Mukama abankuumire. Tusisinkane ku lunaku lwokutaano bw'anaaba asiimye. For God and my country. Mweraba.